Oluyimba lwa Daxi Vibes munange balukozeemu remix Bobi Wine munange ate Barbie Kyagulanyi bimunyumidde okuzama ate wali wonna ate nga munange muwala wa Bebe Cool munange ate yekoze ebintu wuuno agezezaako okuyimba oluyimba lwa daddy we wali wonna ate wali ku stage muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi ngenda kubeera nga nkutandisa munange n'akatambi akali mu kutwedinga ennyo ku mukutu ogwa TikTok muganda wange gwe akatambi akakutte ate wansi ne waggulu akalimu omwami Bobi Wine kosa ate ne Barbie Kyagulanyi wali nga munange nga Bobi Wine nga remix banange abituddemu atya wali wonna ate oluyimba Tabo munange ate jjuka nti oluyimba luno Daxi Vibes yalukola wali ne mwana muwala muyite Ava Peace ngenda kubeera nga nkwako katambi kano ate nkomewo ne muwala wa Bebe Cool Masawo nenga bwekyo munange ate bwekitambudde ku Bobi Wine ngenda kubeera nga nkuwaako munange katambi kano katukwate katambi kano aka muwala munange wa Bebe Cool jjukira nti no babadde wali munange ate wali ekiwatule muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi era nga bolaba omuwala wa Bebe Cool munange agezezaako okuyimba oluyimba lwa daddy we ate wali wonna ate nga n'ebinyuma ate wali okuzaama katusooke tulabe ate nkomewo naye nga bwekyo munange ate bwekitambudde esaidi yo ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo nezi update endala bwekiti